Okulonda kwa mwaka 2022 mugumu bannabyabufuzi bangi basala eddiiro okuva mu bibiina ebitali bimu okuli DP, NRM, FDC n'abatalina bibiina ne beegatta ku kibiina ekyali ekipya ekya NUP era bangi bafuna obululu olw'okuba ne kaadi y'ekibiina ekyo. Yali Aristotle yagamba nti man is selfish by nature. So abantu abamu bayina ebigendererwa ebyabwe. Bannabyabufuzi abasinga bayogerera ekibiina nga bwe gwali omuyaga ogw'ebyobufuzi nga bakiyita kulya lukwe mu bibiina gye baava songa abamu baali babasuubira okuddayo. Kati ensonga nyingi nnyo ezinjijje mu National Resistance Army movement byantabula byebimu lwakuba tegawula wawuzi saati. Nina ensonga zange ziri nnya naye n'endala njaziwandiika nzireete ku kitebe. Ensonga esooka okunyigiriza bannayuganda okutaba mu mirembe kweyogerera. Omukulembeze w'ekibiina ekya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu buli lwazze asisinkana abakulembeze ng'abakuutira okukola byonna nga bakimanyi nti abalonzi babalaba. Gavumenti yawa ne badde yagala okusirisa abantu. Basirisa abaasoma, basirisa abasawo, basirisa abakulembeze madini. Basirisa abakulembeze ab'ennono. Okuva ekisinde ekya MK Movement ekikulemberwa General Muhoozi Kainerugaba lwe kyatandika bannabyabufuzi bangi baatandika okusala eddiiro okumwegattako nga bava mu bibiina ebirala nga mu kibiina ekya NUP Dr. Twaha Kagabo y'omu ku beegatta ku MK Movement. Eyakasembayo ye mubaka Lwanga Jimmy owa munisipaali ey'Enjeru eyasisinkanya General Muhoozi era ng'ensisinkano eno yaviiriddeko bangi okwogera ebikankana. If we are to build a better Uganda, let us compete in ideologies, not competing in abuses. And my cerebral hemisphere, I see it imperative for me to attend here because the people I serve in Bokoto South, the biggest reason as to why they voted for me is to represent them in Parliament. Sadamu Gaira, omutunuulizi w'ebyobufuzi, aliko byatangaziza ku byabaddewo era n'alaga kiki ekiyinza okuddirira. Ebirowoozo byabwe biri walala, eno bajjayo kusaka era ne basaka ebifo ne bakola ki? Ne babifuna. N'olwekyo ebirowoozo byabwe biri walala, eno mu NUP etteeka lye libateekayo. Era bw'anaaba wabula omwaka gumu tugende mu kalulu akaddako, ojja kulaba bangi nnyo abajja okusala bagende mu kibiina ekirala. N'abakunzi w'ekibiina ekya NUP mu Buganda, Farida Nabatanzi, Mona NUP, Chinto Fred Grace ne Musanje Moses Lukanga, ssentebe wa disitulikiti ey'Enjeru, bagambye nti bano bonna abakola bino banoonya byanfuna. Nadda ku luli oludda lw'abantu abatulugunya ate abanyigiriza ffe, abantu nga bamwekolerako era abantu bajja mulamula. Ffe tugiyita kkooti y'abantu. Ffe ng'ekibiina tetujja kugandu tujja muyita tumugoba emiggo oba tumuyombese no okitegedde. Naye ffe tukuzza mu kkooti y'abantu ne tukutunuulira abantu ne bakola ki ne bakukolako. Era njagala okubuulira mwana wattu n'abatulaba nti oladde abantu baatandise dda omukolako. Kati ng'oyo oba ng'abo banoonya self satisfaction oba self aggrandizement okulaba nti bekkusanga bokka. Naye ng'ate abantu abasindika mu Palamenti sina kimu bifu. Kati bano bongera tulagawe kakola ki? Okay. Ababbi bwe bali. Nti bw'oba wavudde mu Palamenti eteekateeka bajeti y'eggwanga. Gwe n'ogamba nti kangende wa Muhoozi y'abaazimpa. Ate nga tatawe yabadde gavana wa Bank of Uganda kati omwaka oguyise mulamba gukyanga mutebira afa. Kikulaga nti ssente ezo nazonna mu kifo ky'okugenda mu kitavu ky'eggwanga. Kigenda mu State House. Sadamu Gaira agambye nti ababaka ba Palamenti bano bakyetaaga okusomesebwa ebyobufuzi n'ennono z'ekibiina ekya NUP. Wabula n'abakunzi wa NUP omukyala n'abatanzi alambise nti bakugoberera ebigambo by'omukulembeze waabwe. Nga kitegeeza nti bakyayinza kufuna muyaga gubatwale ku bwami bwa Palamenti. Kati abo bonna bayinza okusala eddiiro ne baddamu NRM si lwakuba nti baagalayo obuwagizi. Wabula bafuneyo ka package ke banaagenda nabo nga bavudde ku bamemba ba Parliament. Iye bintu bino yabirengerera wala okitegeere. Ffe nga NUP tetulina busobozi bubeerawo tulondoole muntu ku muntu tulabe onaakola ki onaakola ki. Naye njagala nkubuulira ina statement eyo gy'agamba nti omuntu tujja kumulabiranga ku bikolwa bye era mu butuufu ebikolwa byogera nnyo okusinga
Omubaka ono Ranga Jimmy mu kusisinkana Muhoozi yategeezezza bannamawulire nga bwe yagenze okusakira abantu be baakiikirira wabula abalina endowooza y'okumuggyamu obwesige mu Palamenti. Kino kyandiba nga kizibu kubanga amateeka gagamba nti ono okuggyibwamu obwesige alina kuba nga yeegasse mu kibiina eky'ebyobufuzi ekiwandiise mu butongole n'ebintu ebirala. Era nze saala gye nsoma eryemu nti Mukama Katonda yongera okutulaga abantu abatali naffe. Abantu abatali ku lugendo lwe tukola ki lwe tulimu kubanga bwe mutambula n'abantu bano nga temubamanyi be bajja okutuwaayo be bajja okusibisa abaana naffe abakola emirimu gy'ekibiina osanga be bajja okukola ki okutuwaayo so nze nayingira mu kintu ekitalina amateeka ekitalina na linnya kubanga ekibiina afuuka omwana lwafuna license okuva mu registration so kakati tetusobola lwofa nti no yavudde bajja tubuuza nayingira ki. Tekiriwo kitegeza Muhoozi ekintu kyatembeeta tekiriwo aliwo ku disorganizing abu disorganizing ziba na Uganda. So nkubiriza abantu obutatwala bigambo bannabyabufuzi byogera lightly babiteke ku minzani bagambo na Ayogede ki. Omulangira Jojo Moses yakusakidde gulire lino ku KTV amalindirire.